Sött och salt, vilken vinnarsmak. Marabou popcorn. Marabou. Money, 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 where you come from? Frontline Ricas, we they are out. Lisa genocide, you know? Only Mugen, you go to take it. Mziki kuba de goti ate. Nga wakabuli lucha tukusubira nga tutambulira musala tata yagumya naye yali akusubira eka gye nakuulira yo tewatuukayo egye nasomera nga tewayitayo enjala waginsuza n'otulo watumbuza nga nindirira lw'olijja mukwano gwo yani mani anaye sente wakyala wani mani oli biti sente mani mani anaye sente mukwano gwo yani mani oli biti sente emikwano mingi gyoyawuddemu abalala obulamu n'obubapako kituufu kikye bakukwekamu ekituusa n'abooluganda okutema toli mazina y'otukuza abantu ensonyi bazinaaba ne bakyala baffe babatubbako ndowooza olaba bw'otujooga mukwano gwo yani mani anaye sente sente mani mani anaye sente mukwano gwo yani mani oli biti sente bizinesi zaffe zisomyo ziwa banka bakutuwola ne tulemererwa obukyayi n'enguzi bino byosize mu ggwanga lyange ani alibisasulira ffe watukuuliza ku muogo na lumonde amanya bakutuuma mangi buli gye ndaze noonya mukwano bamweta Samasoja bannayakuba mukwano gwo yani gwe yaleta wegayaŋŋano abantu okwezalawa etemuno okuttiŋŋana amazima mu kooti n'ogabulayo kati obulimba bwayitirira katonda omutwerabisa abasumba baneneŋŋana bamweta Samasoja nayakuba wandiba katonda tomutya n'amakanisa ogatabula yesu naye gwe yamutunda ku musalaba akomererwe n'abakulira batanoonya kyokka teri gw'oligenda naye maneeka amaanyi yo switi obita aitraita kadde mbuta akayimba tutandike programu yayimbe nayimba agambye ne bakazi baffe babatubbako walayira bawoogiryoga abagambe nkwagala nnyo okulabeka oli awo musambi wange w'omupiira wulira lyrics tukusubira nga tutambulira musala tata yagumya naye yali akusubira eka gye nakuulira yo tewatuukayo egye nasomera nga tewayitayo enjala waginsuza n'otulo watumbuza nga nindirira lw'olijja mukwano gwo yali mani anaye sente wakyala wani baneeka amaanyi akaziki oli biti sente mani mani anaye sente mukwano gwo yani mani oli biti sente wulire novasi emikwano mingi gyoyawuddemu abalala obulamu n'obubapako Samasoja kikye bakukwekamu ekituusa n'abooluganda okutemagana toli mazina y'otukuza abantu ensonyi bazinaaba
ne bakyala baffe babatubako ndowooza olaba bw'otujoga mukwano goyani mani anaye sente wakyala wani mani oli biki sente mani mani anaye sente mukwano goyani mani oli biki sente irabe pesa kiselekta ozisomyozi wa banka bakutuwola ne tulemererwa obukyayira enguzi itabuno ndiko kuwulira ani alibisasulira fe watukuliza ku mwogo na lumonde amanya bakutuuma mangi buli gyendaze noonya mukwano gwa mutuufu wacambuze ne basudiru bempita babo balumisa mitwe mukwano goyani gwe yaleetawo eggayaŋŋano abantu okwezalawani ettebuno okuttiŋŋana amazima mu kooti n'ogabulayo kati obulimba bwayitirira katonda omutwe ono omwana akuba bannaye omutuufu n'omukyamu bibuzabuza bwewandiba katonda gy'omutya n'amakanisa ogatagula yesu naye gwe yamutunda ku musalaba akomererwe n'abakuli n'abatanoonya kyokka teri gw'oligenda naye mani yo switi omita ya asooka aveeko kaakati mbandireza bwenna abaakaneegattako kyakabi nnyo okubeera nga muzze ero easter friday oba easter bikoze bityo oba palm sunday oba naye nga manyi nti easter eri muki eri mu mpatanya it is in the pipeline anybody out there manyi nti ogenda kubeera ne family okubeera ng'obako kyokola manyi nti easter ebeera ya sunday rida muganda ngembeera nkulabe katali yakuuli straight outer Amsterdam agomanyi family agikwatako kaba kasolo kato sin na buli muganda angere nali kunonga alaba selector pod wala links bwetudde yate mu government ino selector devi mukazi we bawacho tuina lobongo ya agomanyi gali yao tuina baganda bange wayiswa Alex mufumbiro kasajja kasomesa naye kayingiriye mu mumanyi bakuwe debate kajja kujja mwe mpala kakasoga kabi amanyi gali awo ansi ku ground baganda be namba tumidde kabali awo naddala bali makobira bayindi mutwe bandubbi ali bonna bajja kubata nsale sale era nsaba ebisima byange manya bali mu basabira buli mutwe nagwe basiba no wa mutwe nakulabe oli mu struggle kyamanyi ole medde ko Saida Madada big up to the wall muganda ge president yakomyeyo bebweni yakomyeyo guna ankubidde ku simu babi nanga ba president yakomyeyo okujukiza abantu president yakomyeyo babi ankubidde ku simu babi agambi bagambi Bobi Wine ali mu yakomyeyo ira so yagenda kuba ko obaka wagenda bagamba jojuza agenda kuba na Easter message ajjo kubanga amawiriza nkube ku simu kitebe kikuni bangamba okulembeze wali yatusedda nenga amanyi gali ku ground muganda wange asoba mawuli jowe lwatize munda namanyira mbya kusoba mawuli gwenda mmanyi kati simu twala nyo serious kati muganda mnakuma amaso gali gamulaba dda zejero nali kumulaba dda kwenye TV kati mulabango omuntu wa bulijjo naye kati honorable munna ndo kiteka kitiwa ne kyambaza mtaji yoni bwa abantu Joel nkitegedde kwoli kati talira ku post ya Joel abudde nakola post Joel nagaba mulimu abantu abekwese mu NUP omo bajanga befula ba NUP bakudde gudde obukutu atogende befula bawagizi bae bacyagulanyi ne balego kuba kyagulanyi bayino obusibanye kimanye kigenda kyo kubira mu NUP bagissa wansi mwasome post ne mugitegeera nenze ne mugamba nange benna mugambi ne kanyongerezeeko era ngenda kutwala obubaka buno kuwoninga buli muvubuka ina akakutukutu bobo manyo ina akakutukutu ngowandika bwandisi just omanyi bida ebitundo bitwala tulino kubera serious wala kutukenda kudde mpaka tamanyi chimbugwe video yange no bojiraba ngina kubuli yanga cowboy wange sigenda gamba mbo bashitole chinteka mabala ke kukwatake singa nzijera ndali awo ne kusanga nja kukuwebye ebinnyo chimbugwe ivunyizo okutuma abantu bera ne bagulobula ne wosura gwente inja kukuba emigo bode kokola propaganda kuza ina kulisa kirubongo yo mumanyi gwero sonye Lewis Rubongo ya David Rubongo yo manyi Rubongo yasomesa Bobi Wine amateka gwagala okugamba muno sibayi mbate sibayi muno simanyi mu munyambi inja kukunonyera ndani kukuba emigo nzira mwera ndali awo zebona bakwano bange bona bamanyi ebintu babadde okola ekisoka nagambe gundi oyo simanyi oyo bamuyita simanyi Joel sonye mugamba Joel obuzibu buli webuti bannabya bufuza abantu baabo kakatiba kamwe ba blogger ne activist ke bakuba activist amanya wanje bangala okuliya bayogera munne ngudombi oja muuliriza bayogera dina abakazi bazaala mulero oja muuliriza bwana amuli genda nga abuuza ebintu
akatiba bakabuuka nti abantu boogera bemwagala okuwulira kati balina kye bayita social capital fenna gwe tunoonya babulogo baba activist kizibu nnyo kubanga weeyogeza wekka omanyi okukola ku leediyo kiba kizibu nnyo batolaba frequency abantu bakulaba Facebook bolaba bakulaba nogamba wayi seeyogeza nzekka kati omuntu yenna okugulawo akakutu yeetaaga social capital be bantu teri muntu awulira ssanyu ng'ayogera yekka bano abaana baguddewo obukutukutuzi bano bakimbugwa live nja kujja era nikukuba ebyo ebinnyo ngukuba ebyo ebinnyo David Bongoyo omumanyi I had a chance to meet David Bongoyo yajja ne wano I had a chance okubitinga David Bongoyo yajja ku wano yajja ne Bobi Wine wano ne Nubia ne Selector David nga Bongoyo president wange amuwa ekitiibwa ky'amaanyi nnyo ke kamusomesa amateeka oli musajja wa Harvard University gw'omanyira si wa mu propaganda zo mujje mu biro ebibeke gw'omanyiye wa Bobi Wine akatiba k'okwesimbawo omanyi amushapinga please fena vile kwamba kujja kumulaba musibanya ali olefale bena bamutanisa okupitimba sibaye Bongoyo ali ne Museveni nze nkamwa kuwugira muganda wange n'osala akasayi kawunya Besigye yes Bobi Wine akimanyi kawunya Besigye Bobi Wine yakimanyi kana musayi wogusala gunya mu Besigye Bobi Wine knows himself guno musayi wogusala omponya mu Besigye he knows himself lwaki kubanchi manyi bulungi nnyo Bobi Wine NUP agikwata mu kwasi just bantu Besigye n'abayola fena gye twagenda nga Besigye aweddemu amannyo binyama tazazo na jiruma fena tugende wa Bobi Wine ugenda tugamba musayi mutazi atugambe ne pro agenda entuufu era kankubuze Bobi Wine abawagizi bajja wa mugondi mu NRM oli musiru Bobi Wine abawagizi bajja mu mugondi mu FDC nzera Bobi Wine akimanyi part of minja ndi musajja mu FDC so tobeera ko kawo olaba omuntu bya ko kune Museveni ofana ba Bongoyo mu bujjeje abantu batambula politics bwatyo bwali nze kugambe nze mu nsala musayi gwa bulu FDC ila kyatwala ebbanga pate yo kujikwata n'enjisula ongezemba na bafala bana batambuza ebigereze embwa akaloti biwine supporting a political party ngazine embwa zitambuza bigere eyembwa yo mu lugo alwe bajje yosimanyere aluwa eyembwa that is also by president kutambuza bigere has politics asoro kuteka kwa ebiguri bwo mukulebeze party kutambuza ebigere ngaze cyawo ngere yo party n'enjisula onga nabite zemba lukwagwa n'abasosozi b'embizi basiya buli bali embizi n'ejigoba sayira kummanyira nenze munenderera naina mukakasaya kaddayo ko ngamba sigecha NUP kigana nganzire mu yange nebina bindo kulaba pati zema abasajja batambuze ebigere bamuliyati zimbere mu pati za bamuliyati nenjurira ndala mu NUP kati nkusomesa NUP yani gwe kimbugo sina ko buzibu na mukutugo kubanza badde kugoberera bang badde ndabo muntu bokula mpuli yogera kukole tosobola gokolera radio fa kufeti college gokolera radio ngamizo kwa radio utambuze propaganda weso yweru Bongoyo balabo ogire kwene va ku Bongoyo Vakulu David Bongoyo na mula bano bamuleta ngendo kwa vice president ne Nubia ni bamuleta mu hotel kasajja kafanika nke kwata kanumbe fuwe kati menga kayine kitamo kajja ne kitamo ngaka wolo twagenda mu lunch wano wansi ku hotel labi najenga kalina le kagamba babwe kwaliko manager John that I remember kwaliko manager John mwajira wano muganda Bobi Wine ne Selector David bafuna mukaka ne badde bali nga bali mu bintu bya dala abikula lupapula oliya musomesa n'amateeka oli wa Harvard tudda mukuuza simanyi mu storage Bobi Wine buli ati bwatambulira mwalimu akantu ka Bongoyo yakamubuulira akaddala Uruwagambe was deep in our official NUP I have photos with the message himself used to call me and tell us message yapangize omuzigo mwaka mulamba nga nkuba Museveni ngamba information as you see what we are doing right now we are now more information best used to give me information mwaka ku mwaka kale kalulu akagwa ngamba nakunduku ngandi ku Peru best yampanga nze ndi mundu ye but best yainza okube simu nenji kwata genda kungamba what is the best you going to tell me today na miansa nenzo kale ngende wa Bobi Wine mwegeneze nga mukolo okutukutu kwa mwenzera ndani yawo nze kugambye nsobola okutuka ode kukube mpi ate ngamba dayo wereza kwa ndabyo kola bade birungi nnyo nayo obuzibwe muri nanje oba okolera nzi sikumana obuzibwe muri namba bavubuka mutalika ne bibozibozi byabwe ebirungi runja ne mutalika ofo kwagaza abantu bagoberera temutaliko okuwona dale gwokuname bukyali walumbiyo ngamba ko kolumbiyo yapsajja avuzibwa kuyo wero alikubiyo kuva yatwali kakyalo kuba ne gwokuname bukyali nsobola okujera ndani yawo ticket n'ekisa kati nekukuba ebyo ebinyo ne bapandenzi kule mazo yakalo ofuna togeza kukwogera ku Bongoyo kwata kukuba yogere ku barasime ba mafia mwine biprogram bemukola musime musanya marobozi gaba mafia omu mafia omumanyi ndobozi lifunika musanya bamuzi mweli kodinga ne mukwata abantu awo just obujega omuta amarobozi gaba mafia ne mulabe embizi zibera kuli muziwuliza tsimanya ba mafia endobozi yo mafia libera leke mukanzanya marobozi gaba mafia nja kujera na nikukuba empiwo tesubira Bongoyo nja kukuba chiba chine takisa chinja kulewisi nja kukuba vakule wisi again boba yakumanyira abantu NUP banamboze je bali obukuru bajja bwava mu DP cha sebira chemunonja tebina chebogira wo chikasaze gendo manyira obunamboze obegera mukole nja kukuba kule wisi nja kufune nja kujja okube
Nema plans kule message yakalo okufuna gwe mazi. Weso dwe Lewis toda mna kumwogera. Nze kati baba nange kenyine nyina kakasajja kati amba manyi nkubye Bobby Wine. Akasajja oli manyi soka la manyi kakodomi kababi. Nembe gana kababi. Bobby Wine atali bongo ya mwagala nnyo bonna kye bateesa mukama ya kimanyi gwe ngamba bisaba bongo ya ezemmolo. Oli musiru wali nkama pere gambwa. Oli ngejjuti. Nja kuba mwe ndobo kutukutu wa mubala kukola Uganda ni seje. Ngo jwato ina mpapula. Musura mubulo mu bed space gwe mazoma ina bapangise nyumba kubula yona na address. Nja kukuba ebyo ebinyi. Nja kuba binevuka kuba bivuddewa gulu azuke bisewo nakalanga abatulaba olwo omusajja yamnyambaza leero yankoledde saati yange n'abaana bange wano onte mbirizi zange batabani bange bamita jo malaika yanyambaza ne yankoledde just kigwina ngamba pengo manyi oli w'amaanyi nnyo kati kakoleyo ke saati ng'ekagwe n'abaana bo bamita jo malaika ine edduuka liri awo wansi awo namujja kulira ba jo malaika because ebikya mugende mumuwagire yankoledde saati alright bane bagamba baba wante mwe abawolu kuso okugula obukutukutu zino nkyasirise muizo okuleza mu peni yali gwe kimugwe nsobola okujja n'ikukuba obumu obwakumyuka ng'effundo ly'eggunju ulizi sinabera kugamba muno we have been this is why I love Henry Kakensandungwa this man has been serving in the nation for why do you think babuza penge mu interviews nagamba Kakensa is his best blogger why babo namba nabe ndaba credentials abe ndaba Kansandungwa is the best blogger gwempe kitiibwa and lumbuye today because Lumbu has fought himself. Lumbu yakwene namba zetu akubangako. Yes, Lumbu yaje nakubale namba zifina zitakubangako. Baki yazikole yaje ne propaganda kino mukitegeera ne mukyagala kibozi kya ninge jakwata mu abantu bembozi. Lumbu yaje nakubanga zitakubangako gamba I want to know you. No gamba. Na yemwe buvuka vubuka mwe mubugula obukutu. Tuli watuzi but we shall try to sabotage obukutu kutu obujja tu. Nze sijja kuddawo munoka kutukutu kalimirire. Nja kujjana na nikukube ebibimo. Weso ni Lewis. Ate mulina plani. Mwina plani mwagala okukola nagitegedde. Plani yezine embizi, amanyi batandika mpola mpola omuntu anakuba Bobby Wine atandika mpola kati abana bakolera ba mafia. Ne bulijjo balimba bekwese ba mafia. Oyo mwana akolera mafia. Ye akolera ba Museveni. Ne bulijjo yekwese batandika bati. Ngono okuba Bobby Wine osoka kuba ba mulirani. Kati Bobby Wine tabere mu space de no muyolero mu style ya kigunju gunju awo twategedde. Mujye tukuze batase no kuba mama so moni bado bamatako kuba bagudo kudi bagameka ati Bobby Wine amubega ye mukazi we mama zibe linge mana zenja kujira ndani yawo nkukube Pascal bomugule mbeleze njana ise magono Pascal omusajja omna Uganda abuguzo obutoke toke mumanyi zolo kuwa obutoke nenkuta yes video jitekenyo zenkuta zolo kuwa obutoke nenkuta nzina ndani yawo nenkupange ne bakugule mbele ya chapa ono mulimu gwe gokolera ndani nsobola okujera ndani yawo nengule mmere era juwo kidisi video bugenda jiga matipenga atamusi nja kuno nya weekends kusange Rwanda ndani yawo kupanga nzinzero kutemula don't joke with Lewis tondamula kwogera ku bintu bya kisiru muganda this is NUP everywhere you go zena ne posi zange zeko reception batuli bayoma nti ate wali temuchite zero manyi Bobby Wine na abantu abagenda omunyu amoluko nete bayi Lewis nsobola okujjawo ne kutugumbula gwe n'obutigundi gundi bone bukuteeka mu nnyolo mumanyira bavuka munamba munonya wali following munonya mu following gwaliya ku obwa investigate nkome waliwo nembwe nabatezi banyisimanye sava dini sava kiri yawo kiringe gunyo ekyo bifuka bizene propaganda weno munamba uli wa bala mwe oyo munamba uli wa bala mwe mbwa munamba uli ya bala mwe bala myazene omusajja kati kumanya abasajja ba NU abasajja ba movement mwina magezi mbwa kati bala myazene omusajja from nowhere namwita mwe simenye dini sava simenye dimu sava simenye dini sava mbo amazi yazi kati baze mbusimanye mbunu ate nno bannange okumanya bana abasajja babi nnyo muli basiru nnyo bunange investigate tewali kye bayita investi ne wachi buli gwe bayita simanyi yita namuli abaye kati waliwo bana babiranga no simanye Belgium munayi simanye mbu investigate waliwo bana babiranga tubalaga face munabo ba investigate kati oba yavudde munayi investigate mune kimbuye simanye kimbuye investigate ebintu byabwe byonna byakiya nja kujemula yawo nze kutemuli Mbujowereze spy kuvadde abadde munamuli from nowhere gata spy ko Bobby temutege kibaita spy Bobby Wine singa yafadda spy ngechi emboza Bobby Wine wezipama agenda spy ngachi ku Bobby Wine spy ngeko kyogenda mu spy ngachi ngejazina mu babi munaso nyokweso olimi olubi asikali mbere jalidde ogenda spy ngachi ku Bobby Wine ogenda sura mu nyumba le mu diro ogenda spy ngachi wate go spy ku Bobby Wine muli n'abantu bawuza mbudati wano simanyize spy this one is a more mueni UPC more muzira bila ubebine bikazi ebikolo kolo byajja bijja let me tell this is why I don't like this man called Kashire Bashiri nja kutangira olukwe Bashiri sikazi bwe Bashiri sikuwaga mko kule bana muli gomba kusubira kwa ya kubebe ebinyo kazi bwe Bashiri first of all mukasajja kabi
Nalabako wano gundi ng'abantu ba NUP bagamba Amuna yabakuba amagulu yali Kadaga. Ze mwembuda zageze wa Kadaga. Wano omusajja bayita Lutamaguzi. I don't trust these people Lutamaguzis. Why? Because Lutamaguzi balina okusigala nga boogera. Nziramu. Bano Lutamaguzi balina okusigala nga boogera bemwagala okuwulira eva babere mu parliament. Oluba MP nga lolo yaabwe yakwogera bemwagala kuwulira. Ate yabadde agala kye wa Kadaga. Lutamaguzi yagamba nti no Kadaga yateera ddala abasajja baamenya bagundi ate yabadde agala kye bamuyise kuba bamuwadde amafuta. These people I know them. Waliwo ba MP bamulina okuyiga bannamabu baganda bange abannayuganda nga MP alina kwogera byolina kuwulira mwaka ku mwaka be bannamboozi balina kwogera gwe byowulira kikimubeeza mu parliament guli mulimu ku bo ne ffe tumanyi bagenze kubeera baweereza. I don't like these people. Nzoyo Kazibwe Bashiri namulabirawo kikompola kyakubala okabidde ekikompolawo kyakubanga banoonya akalulu. Kazibwe Bashiri banne bayimyo Kazibwe Bashiri yaduka n'obukooti bwatemeramu musambuliki bwatemeramu embizi. Nando ina lewe kabwati gaye mutirizi muzibu akasajja kantu dibidi yapake katujja mu kada okamazi. Kalikazemo okukolera ba mafia kamazi. Tomulina mpapula mwe bachimbu gwenja kujja nkukubeze yo nalanda ndagamba go discipline what happened to go discipline wano kakala kummania. What happened to go discipline? Na mugambe yakseti ya mwe yabasize jotege nkonde mugambe mubona waga shumba ngenda kulya center kuduke kage mbuna mtu wale Zanzibar to find it. Mbona mtu wale Zanzibar to find it up. Go back to your woman. By the way even mukazo yankubide go discipline when take echifanana cyo ne muga mukazo yankubide simu ka neighbors because you odeko baby mother ubogere kushiya gachazi siwe ndio bamukubide simu mu house manyi Janet. Mutabani wo mubuze. Yo wife aliera na ndayagalira dala kunda mukula. Wasula omukazi n'omukyankala nya wano sibaye gwe makasi gwe neddu nnyo n'ekisira mwina amanyana. You cannot. Nakugamba ebyo bizira ndaliyo ndi mu ngalo bwenti. Juze jose jobzilingi. Bagana bambire bonna baliye bantu kibamanyi. Edise bamanyi soro kuno nya gwe n'enkutago kibugu. Maka bisi video togenda kunkwa. Soro kuno nya n'enkukola ko obuzibu. Nze kwendi UPza ambassador wayo mu Europe. Gwe tonna funa wa ambassador. Buza Elizabeth ndagire soro kuno nya gwe n'enkubide kuteka ke beera. Gwe no saga ulanda nawe ne manyu. Soro kuno nya n'enzijja mpola. Good discipline na mugamba ashira agenda kukulye send nagamba yasulawo mukazi your wife was very happy nga koze post yo nemboga because I know gutoli musajja mufe guya ukane bamboga he know this ubade nanda nyaonze ndo mukazi yo abiranga ona omukazi ngosima ekinya kyo mu Godi zipa yesoka sinze mwana abasajja sajja muna agenda kujja besete muna ino gonga wano bamboga bano nafuna omuntu namugamba muna atunda godi ziplan wa mafumbi kusima just kinya asime ekinya bwabere uwe Birmingham like sima nekiguka erinze mu nyumba zo muntu mulinzi uyasime tamaka wabangeza bonna baddamu mazeeyo kwe gwo omuntu okubeera gwagula kulingo gwakano asime ekinya okuva mu nyumba ipaka mu kyaneiba nagwa mu Birmingham natuka erinze ayita mu mpuku bwati nasayo omuntu bwati omubbi wa mafumbi wankato Mubi bana babbi bali ba mabirundi nebyo bisanze be looking for a woman simanya ni mupabira ite simanya ko take what did you nze bulanda liyo nemma njimani yo ngodi zipulana iwodira mukazi omusanyu fenda koze position nembuga musime ekinyo kuva wano okigenda nogukira eri simanyi bunne Birmingham lokisime Birmingham nogukira mwase nengo jogero mugozi just terrifying yamu bibi badde okolirana era mukazi yasanyu nakugamba tosobola kashira gashimba kajja kusugwa famwala wagashimba mu magigwa bali no kukulya mpaka wawende wakati wali obugo na obule otifati ahaka program yeri linda mwangamba just guess program yeri linda wagwe mazi body plan where's your program today muna obule muli never ko mujana kula muna gosamo mpira gwase no sambisa ngo mu magara mba yusi beso ka player sira gashimba kuzibinde ka profile akechi yayi bakuleserese Uganda nawo buza bunawo ba history of football of parents when you soccer player gwe ngo sambira ase nenzo okubya no musando mu magara Ebile ukabila ni mjamba aka bididu ndo wasanya Abubakar sisi tunaje play for sale gwe mwango hizo kusambira sale tuze tulabase ne banga ndene mwali bademo magarafu ba yiso play for under 17 gwe omusajja omukulu ulinga amazi ndabagamba abo nazi gwe simanyi chimbu gwe Rwanda nzinjogereje nja kukujja nkukube ndagule kusimuvire ko dara muganda vaku munonyo kutukutu ba mutanga nonja abasiru abagubira babire so yibuda baso yibu chimbu kwera yibu chimbu kwera mulezi wono omusajja omulangwe mali simanyi omusajja omuntu olo omusajja omufero omubi wa feno simanyi kanta omusajja oyo simanyi oba munyoro ba mucho abasajja babibulita na udawe ndebe kisiro bunda usatu mbusitwani simanyi mwashitaga mbasimanyi mu close all the embassy bibere kumbutu gwaba nabasiru close the embassy to close the embassy mtezi tuyambi uli musiro munyo mugaso wa embassy NUP zetujina musita opuka feni muzi embassy simanyi ashitaga mu close the embassy oli mazi gwe kanta simanyi kanta where is God is plan today
mbagamba ebintu bye mbagamba bituufu ate nze njogera ate nze nina olulimi olubi nze I can tell you something and happen nze nina olulimi olubi mu bulamu bwange nina olulimi olubi I won't go on zipulani ne mugamba it will not go anywhere it will end in tears oli musajja mukulu njola bakana ko babatikira buno kakwata kuto gitola bobina boko kutendero botama mabina kunamba tongalenga buno bubanzi bwa chidda walime ogusajja ogukulu gule gukabamba tidde msibaye this is my olesewo mukazi wo was your wife was very happy your wife was very happy ngankutadde opposite your wife ira nkusaba ogendera ne robo mukube emigoje mukubi mwe mumanyi naye but she was happy for the first time ndi wasula of family mwegendeza abasajja abasula of family za kati waliwo embwe yankubidde gule simba gitasimanye shonga God forbid kana bo bako eri ku line naye nache yangamye boyagala kwogera nange nsaba mukama agiteekeko these idiots muze njogera ne shonga ine mbizi ndi musitwa kwa lero tufuna ka speaker nteekeko nabo biza n'okuyitamu mukama amumpe yankubidde kironde ku mulimu ine mbizi kanje no bido sibyagala bi social IT bino bro kibuze kyade kinjagaza wevi owai Maden kwetaaga ne mama wajjidde mupia ne ngambo owai ate gia kanye amalala ate gia shonga stole kyogamba ki ndi fine ndi okay ate najidde kimugia wambuze namba yange nenjikuwa naye kugamba toyinamu yadde simbaga muri mugagga osobola okubeera ng'okube simu nsaba WhatsApp ndi mugagga nyo tompa charge tosobola kuba toyina musimu toyina maserezi kuba simu nako zino nyina gundi nyina bayimbi bena signing basically basatu naye I feel osobola bampera platform so kena batenjaga to discussing muyimbi kinane wanji bayimbi kyabo bato bano siba tunti obanti babadde omunyomu industry but they are very talented very ati gwa bayimbi bokola kola sujja kunkubisa sujja gwa bayimbi bo promoting oleta bulesi bintu bya kiya ujja kuzina bazini wazina simanyi kiri kibebi ate tekirimo bakazi bogena kuzina azina ebyo tulete scandal clarity muzite because na kiri bazi chichi chitu nawe sina bina ebyo wira bya kisirwa bya aho just bogezi cyo inokumanya kale nyakuleteramu kane gundi eno ejira teri gundi messenger teri gundi mpereza kale namba nkubireko direct ndakubereza namba yenyini ekankolese namba ya ya direct nkubire direct kale ono ye muuliza ina business yali nemba ne obuzibu bwa ina zina abawala bayaleeta ono simanyi abibu show ina mbere mayagala kwogera ekisiru mu balule ku live nayo kabamba ina business kyembazo okulaba fa ku talent mwe mayagala kwogera bintu bya kisiru nti mbayo simanyi onda bisembo nina se mbone mwokiza ku line kuno bwe kuba ndi kuyamba bitone nja muyamba bwe kuba ndi kuyamba bitone nja kumuyamba naba bade njagala just ayogera bintu bya kisiru nti mbayo njo bisembo zensinga sente bintu osoko owulire nze sibagala mwe ba socialite mwe bambuka njagala kati abavubuka nga bano mu promoting kitone era muwonize mbera mu bintu byokuzina zina abwana baneetera nja kumutta bwe mubeera mu abwana bamba munagenda kubazina badde agenda kungwako ono alina kino ekiwala kyasense bakisoso mbatu nze sibyagala ebyo bireeta wange I don't I'm looking for fun base here malina mizipenge nja kubeera seetagira ddala madalansi seetagira mutane era kakirungi nti naabadde alina abaana abaleeta kandabe kati kansubire basajja bawala sijja ba promoting yes Mwaita zona kungamba mbona ino mwana kwa promoting alabika bubi. Ira inakagenda kwa ankoze sakambo laba mutande wa penge agenda ikateko kugenda ngomwana w'abana. Ebyo sibyagala. Nene ngwera yasoro mukazi wayo geza mu abana. Bibiri sanje beta bitu vala naisi mwagala. Yambade namba yise sona kuba ku WhatsApp yangwa mnembo bagagga mu abibu shonga. WhatsApp mubawulya. Tibalina bulamu bwe batugoni zipulani. Nese yabba mu container zona silazi wedda wazo. Ngagushimu ko jommanyira bwe landa ni sobola okulinya ono ikukuba. Taisoma na kuba simu directi najimwadene taina sense nigazaba WhatsApp beba no bagodi zipulani maguka gusalinge embwe enonya amazigayo mugodi zipulani nja kukuba tingo nakubya chopanga n'embuga oja kumbulya chopanga n'embuga gogodi zipulani nja kumengira ku kino onyereza kunagambe kabudala te kambundi agana kamuga nera nja kumanya chicho panga n'embuga na wiruno mire mwagala okubba because goli mu biwa bank oyagala mu art sentinel bank gundi zona sentinel simanyi bakire zimunyweze alina account mu jeyo God is plan jukira akuba map alimu bino bigundi simanyi Italian job mwaga amagezi wa bano London yalimu B
kati manye kyambuga golodi yagwayo mu abasajja abasirikale b'ekkongo kyasobola kubba golodi nkimanyi balina kye banoonya isolati plan mina kye mopa nenja kukimanya nja kulabula government mwagala kubba banka z'abantu nja kuba kubeera mbalaba mbeera ule neewumuzamu netuba Lewis Lubongo y'omumanyi gwe mazi Lewis Lubongo yamusimanyize mmoro gwe mama wali walibeera mmoro nnyoka amazi temuddamu nateeka ate nekiraka woni ge mama neka propaganda mu NUP mulina abantu ate mulina okutyamu toyogera ku Lewis Lubongo oyo ojja kubeera bulungi nnyo toyogera ku Ssennyonyi ojja kuba bulungi nnyo toyogera ku baselecta byabo ojja kubeera bulungi noonya abaana banoonya emmere y'olwaleero bano timbye fulaya bw'obumanyira Lewis muveeko mugana oli omanyi kitegeeza osomera ku Harvard gwe wasomera wagwe mazi nawudde wabeera simanyi sports omanyira Harvard material omusajja wa Harvard guyogera gw'omanyira mu Lewis omanyi kabitabo ne Museveni akati ag'omanyira okamanyi unanyandeetera kyazandeeteddemu nangamba ndokugera ku Winnie Nwangi bamuleetera biga kyazandiwola Songs Avenue Winnie Nwangi olwo ekintu ekigenda mu maaso oluTV yagala okumukubanuza yabokedde genda gutachi Winnie Nwangi sibinaako buzibu Winnie Nwangi genda mu maaso ba weeyambule Uganda weyatuuka Museveni atufuze weeyambule wemulanywa sigala nze nkuwagira nnyo okimanyi kyazalina gyakujje wala nnyo era Songs yeesiiga toddamu bukedde yagala kukuba talent ya Winnie Nwangi netosobola Winnie Nwangi atandika dde okuyiba talina gwalippidde Winnie Nwangi kyokola kituufu bakugamba musimanyi obulango maifu lema akoze akalavu lema lirinda munkoza akala ulema linda when was the last time you heard about ulema na makula sente zonna nga wezeewola mu microfinance zamba za musajja biziuzizuzi uya bwana baliye basiri keze ubwa tojja mu kunyumisa we talking about endorsement about kama simanyi mubukende wewe unawalaga simanyi tayina kalango tetichi mukazi chayina kalanga Uganda gubizo kungama mugenda kungama mushiba ine nyumba ishwe nyumba ya shiba never say nyumba ya shiba ngachali under Jeff omumanyi yazimbe nyumba good life baji erimbi wago ediro liyo lukubwe guni toilet wali wa Mozereni nakati bakyali erimbi wago bawagula mpagula don't say nyumba yinga until tanda bawa Jeff chief ne nyumba si bakuteri atulyo no mwine badeka mushiba agozeri ato publicity obulango buli lidda obulango Winnie Nwangi do bis Juliana yayimba do obulango mwana na butwalo wa sleeping baby alilida wa Juliana yimba ze kwagala bana wekola byokola insibo cyo yakutwala gwedda rujwe njagayo to wali muzibu genda maso byokola byebi twagala miso tubulira mpisazo gena maso yina toina buzibu uli muyimbi wange tugenda kungamba you're doing the right thing te wali aiza kumanya uli muyimbi wa manyi Winnie Nwangi gena maso bo twanja ganywa Juna Kanyomozi abade mu music industry chicha atulagawo ekira wera genda mu America paka kuzala mwana muchamuliza Juliana Kanyomozi dizaru zinanga yeyamba temamu criticize nga yeyamba ndo yatugamba yeyamba nagulira omangwe nyonyi nagulira omangwe nyumba mukweyamba nabalaga kasolo nayafune mnafune crib bwafuna crib nagenda mu America tali mu America tewacha anonye empapula yazimbe nyumba cha anonye empapula nyumba ali ya switch byembe muri mwe byashiba ngo muguzeri ate wali nyumba sibi bibe ati yayi Jeff ka kwe nyumba jizimba barobo ndaba biba yayi ba malanya publicity bali mu contract wafuna ne Jeff kubira waka tuina sente wafuna mu zezazo zimalia mongwe osoro kwa mongwe no manga uchusa every day uchusa no bira sente saving nyumba byachi yayi batu agambizaru zira builds esimanye mega house ni kitona ate wali mu America anonyamba pulagala yoje embwa Nemu amageza akilizente omwana wa Juma Seiko kuba imwana wo mutufu mate Juma Seiko ensemu manyi mulwadde ate wamuzala ira mulwadde yes mate Juma Seiko ensemu manyi mulwadde yes no wate Juma Seiko nga mulwadde okimanyi what is the problem okoyina samaje guni abadde kifi mamula bekombo bagama Winnie Nwangi kola byonna by'oyagala tebakulya sente olobukedde yagala kukuba naye tebakusobola kyazze you a big plan Team Fire Baby yotuchiwiza kungamba Winnie Nwangi ansanyusa wa amani tebakulimba terine mu nzimba agenda kungamba mambo endorsement wano wentusizanga mukazi tali iyo bakulimba bagenda kungamba mambo shiba aguzeri ata akuwazira lisinzi bakumanyira music bagambe ko mwe kwamala kulimpira bamala kukuba yo kumanyika tebakumanyira Winnie Nwangi oli wa amani nyo tukwagala nnyo mu Europe ngenda na kutera jibu na mugambi akulete endorsement bibi ana ina endorsement yawo mukazi ko tugamba ntono wakali bine bikazi binabyo eviriza mukazi fina masanyazi yavude nga nsomye mu nguni wa umma
mwe president wa uma enviri zona zigirisa zino umanyo olujjo taina sele zigira relax azigazi zagira sitokuteka olujjo tumanyi bala yito usimanyi bala yito olujjo no lusala sala mukono luteka ati oluvumbi kana lutekoza no zine zijo ze seremwe mumba no luteka mansi mu kigulu ali imagine mega artist buda kulira uma nengo enviri zigirisa olujjo taina sele za relax bali bakumuka bali ko nevuba mazi ndabule batade ku platform basidi bonda bondo bakuba gundeli kulinga ba Mr G tota muko tunyumeza manyo bageze milioni 10 don't and if you talking about we're talking about industry Uganda techaliyo. I was talking with my brother the Vixen recently ngamba mutiri akana kutia wangu da award some award yabanda the Vixen nemugamba the Vixen umyaka je nina abana nine olubirizi ono ye Maroko ono yeriya nemugamba nine ebirizi bezi togeza numbalamu noloza nti ndo ndi musajja musiru owulira tewali muntu agenda kuza kitu kiva mu music industry ya Uganda gadubya nditi pandamuta. The same thing happened ku post na ugamba evirina nagusere tisobola kuwera gaziwera ziti that man will not even tezija kuwera olimba bakulinza taba imbe Uganda bageze nyo bachimajo jja kufa. Yes, bachimajo jja kufa te bagene bakole post bagambe kale sente zabadde ziweze but they know ogenda kufa kati mulimu akupanga agera kutwala wa Museveni yaga paka Museveni takyata sente bagala kuteka mu museum atengo goli mulamune bagala kuteka mu museum babiringa kula babula biwe bati ulinga kyerulewa kibumbi ensibo eto yatuka tola bantu ndoli bubi bagala nyo kutambuza mu mbeera abalamu bakolera sente kino kikubuli kati wafuka kyerulera bagenda kutwala bakuteka buteso liba kuteka we bu ensi ekwirabireka just we denga tunda samutuka gwankobero ensibo yatuka Museveni bwati bwatufuze tubagamba mulonde bwe bwene mwagana tubagamba bwe na bese mugende ku switch mwagana ensiwe yatuka tekyali muntu ayinza kuwa industry kitibwa kati mwegatta ku Bobi Wine walwana akatago wano nga tuli mu struggle n'ogenda bakozesa video Balam is the reason why teba kuyambi Balam is the reason and for your information singa mukimanyi tino Balam ya say industry kwa Balam ya kimanya nti no guno omaka takyalina kyajja mu industry kata transit Balam yakuteeka mu katambi ng'olwadde n'agamba nti webaze president Museveni akuyambe n'akujjanjaba omuntu wa wansi nagwamu essuubi omuntu asina gamba kale kusabira mirembe omuntu agenda okulaba nti atojja ogamba bakutago bakutaddemu kaseko ate wano weetaaga oteekawo ekiraka ate weetaaga ndala omuntu wa bulijjo yanyinge tajja ziku era mubeere mu Mama Fina mukolabi bakutambuza beekukwe promotingira ku Mama Fina akuwambuka ate nadda mu kamera agamba mpaayo bbiri n'osigaza nnya yagamba za amafuta mbatebizo zima zigabire sebeba nagamba mpaayo bbiri n'osigaza nnya we bibeera bakukozesa mukozesa kutambula kawosh woto wajja kuba zituuka bwezi kyoveewo kiveemu bangu be batebatu Omunauganda akutambuza mpaka omusayi gukugwamu sakya mada mbabuulira amazima I told the Vixen award ogiwangudde but it doesn't make headlines. Headlines that were any motor has been released and Nubian has been released. These are the headlines we're looking for. Segenda kujaganya ngome jakuba. Not only them abana bonna basibwa. Abane bali batta segenda kujaganya. Ensi kyerize ekyo so simu wangu dawadi bikona magandi. Icon ali mu gwanga aba bebe kulu abadamuli nani. Bebe kulu ali mu nabikigato bebe kulu kyabade kyangoroni. Tukati de nabo ngabo matiyo bebe kulu gwabadamba de but I will come is international star. Kakezo kagezi kambade mu ko strikes obadde. But look at these people. Look at these fools in the pegwa ngabagamba ndi musi. Eko nezi mulimo gumuletedde mu gwabwe bichoma chome bibali tamukanya wese bitu byekiyayi bembu tourism. Let me ask you a question. Mwenye muli basajja basiri nyo babebe ko yayi bambe ko limulabe mu kusizirize yo mu kwawa mulese bunama uli muko kusa mutu alembwa because Ugandans don't want to know. First of all, you don't even stage a shot abantu bagenda mu Econ. They cannot even support their own living that are going to supporting Econ. Yesu chicha. Omuna Uganda chali na mageza ayinza supporting Econ. Muganda akasira nga yabbibwa akalulu. No kwandi muina mwe byamwe. But look at the things NRM is doing. Kati bamwadde mu $1 million. Lugudo lumu kuve bajja paka katuba balukozi $1 million. $1 million. Mucha kolo kujasi kwaniriza abayimbi Kaliya yafa bebe na kugamba Kaliya yafa. Ila yafa nalyo kalibiranga ate yafa katuliko kwaniriza ako. But idea yogerere Tanzania be Sudan waberewa kwaniriza bwacha ko tweet mwayo. Musiba mugamba muri international jagalo mugende musiba mu America genda mu America bagambe ntino siruko akwero kamize bichi agenda kuzina nyolo. Kirungi Kaliya yafa muri okukutana obugundi bwa mutijjozi bigato gato Kaliya yafa. That is why muri mungu kutupwe na Kaliya yafa. And I want you to suffer. In this country, I want you to suffer because Kaliya dead and gone. Yeah, man. Dead and gone. Kaliya dead and gone.
Yes man. Kombuli abantu bagodi zipulane musimanyo yagala shira gashima mbono nyo mwana already I established. Kana udo ina akawundo kozina. Akawundo nako kali awo kanonya publicity. Akagumya kanyanyizo kayingira mwa akawundo ndagero kapostinga. Injagala enseko kubire Uganda gwemo godi zipulane deyo be. Osime chinyango kisima mu nyumba wali kisime yosima mulizi jobera nobuke Birmingham gendo okologo. Wano vaawo Uganda nakugamba vaawo era ndanejja kulinnya wennyonyi kimugwe nkukuba oluyi nkukubire ddala oluyi muganda wange sedda byonna binne bikoleze sibinaako buzibu mbadde nze ndaba nnyo mu video babadde babonsindike wajja n'ebintu birungi oyita abantu bateesa naye abantu bootalina kwogirako bya kisirusiru Lewis Muveeko. This is why I like Lumbi ye yakuba bukubi just bintu bya kabaka n'agenda nadda mu politics adda kulwasa bayiro titaabasiru. Does not bring malice in the UP, you bring malice. Bobaliwo emubaka yenna gola byasobeza mwogere kutodda te kuba secretariat muganda wangu ujja kuchitweka kutomanyira. Boli kulubongo yobanga amanyira Bobi Wine. Oli musiru nja kugira ndani ngukube. Abantu bera ndebo ndabona bamanyi bakwano bange nja kujja ngukube. Eyensisi abana Uganda balogosaba abana Uganda bakozi. Kwa kawako wakafako kutande wako musimanyi ogenda kunonya simanyi empapula inja kujja nkukube. Inja kukuba gwe. Nze wano abantu badde bateka tinakyusa mfano ndube badde nkola mu video ne badde mugwe nja kulinnya nnyonyi nkukube live. I will humiliate you. Nja kuteekamu abantu bakukone gwe. Bakulicording nja kuteekamu abantu bakukone. Video bajipereze jiposting and I know then you page ajiteekamu se. I will get someone who will fund me and you pinja humiliating and yakufunira omuntu akukona video njiteke wano live nga bakona ojiro manyida nja kuteeka bo sende babeta kabeka nja kuzifuna manyiba lwa Jozimba bakukone bakulicording nkuteke yo wano ojiro manyira manyo kuboye ku free wifi wado se from sports betting nja kukona geno ko obeko byoyogera wa nja kukukona gwe solo kupangira abantu ne bakona live nika video ne ka posting wano bera kwa ibintu biyogere bekisimugana fe NUP kwe internet kwe twekwatidde NUP va ku internet tubatu we ku ground basajja abantu kubiye mundu batumaze uguluza Bobi Wine musiro kubanga talina TV gye yagulirira yefuga internet yo ndaji maze ku pena zimaze ku internet kwasigira buli kimu kyonna kyefe NUP tukimalira ku internet tulida ku bintu bya kisiru malisi wa kisiru mugana propaganda wembwa nja kujira ndani bakube mwenna nabamulabya ulawabera wali bisajja wali kivuga bakita kimanyi kikande kiri ekisajja bakita kikande manyi kikande bakivuga kiri Uganda na chebe ebintu bivuga mbibebera ku mutu gwe omwana boli kwenda kumanyi kiri awo kikwati kiva kunyoro mbikube mukimbugura ivu musumula information nje musumula mwe bamazi mwayigirawo ba detective mwe nejali baluma musose ebintu gibalinga janjibwa mumusula buzima information bino babera kulinga byeri babimazi mu information byogana info who's going to take you serious because malisi kama kozinga malisi who's going to take you serious we have had do you know what abuzwe mu moyo gwanga hamuza buto besimene zigeto simanyi waloche mukuto chi walo mukuto Bobi Wine bendo singa no kwendo singa dati kakutu really worked so hard kulaba ngo wekayimiriza aho bakagwa no kugwa ne bambi Bobi Wine akagala nyu lumbiye ko yasokera ko namulabira nga sinamuyita waliwo akakutu Bobi Wine yali agala bakaita ngo balujuliro bakaita wala akakutu moyo gwanga hamuza yali atandi kuba lumbiye je yasokera akakutu ako bakaitanga batya bannaye wala kakutu Bobi Wine yali yagale ekyoto dati kakutu really abantu bakakozesa okulaba nga balwanisa semozi balwana entalo nga zino chimugwe badde mulaba I watch everybody bweva ku chimugwe nogende walumbuye nogenda simanyi olujuliro nogenda ku Ghetto TV I watch all of these mukutu do not try to cause malice here in NUP muganda wa atene ekirala tunula kyogenda mu posting amajowero kiretedde bana abantu kubeera nga betanso okwetaayo tuguleo ko omuntu nze edi moto yali anyangwira nga kyonna ekinnume basimuye era nga pubina gamba kale kandabe kibanda aya kandabe jowero aya nga byanguya sector devi nga babyanguya ne mulimu abana batalina connection n'abantu bantu
nga tunateka information ingeyo jeta ufune mucho wakuna minga buchali zisingenda kuddawo batani follow why would they should keep following him anebira byabadda ko lebirungi badde mbiraba nga byo biyamba pati ya NUP keep following him watch him one following no he has been a my good man badde mulaba naye abadda ko nabe bukula byo ndo mutereza nayizi wanadda bokuna manja kujala ne mukuba empi mujja ku internet kukuba bukuba empi manyine osula mbisenge biri kulonya mukisoka nga sikula bicho kubiri mangu sebuzi osula mukakubo nja kukuba Ewaboja mzenjaro kuwe papula. Ira kuwade magezi kwa da viye njoye mu migration yo gabaro musajja ndisa tisa. Ujana kufune papula. Kubanza nja kujango kubi. I told you the same thing ziwa ngabaga mamoni nasimanche bayite lugu bebe kulu disi bebe kulu dana. Na yogi labi ne bitu byogende banga ne bagamba. Ate nchabalaba. Mwena politics ajja kugwa mu fe ku internet mujitulekeni. Politics ajja kugwa mu ndekere internet yange kino nkibabuli ajja kugwa kube wala izo mukulembeze mwera kudda mokugera ku police mujja kudda mokugera mu myaka 5 nga tugenda mu kalu kwazi mwe bitu bende those are the dynamics of politics in Uganda we wala okuliza mujja kudda kubyamu bwe ni wala yira mu mudda kubyamu tujja kudda mu politicize ngate mu myaka 5 mbimanyi bino bibadde mu bambo jja kujindeke nemba gamba temujja no internet muve mu lusukulu wake muve mu lusukulu wange sagala mpabe mu lusukulu wange zenyonja muzindiza nge nsali do lusukulu ebanga dene muve mu lusukulu temudda mu manyira muve ku lusuku temudda mu manyirira lusukulu wange muzimbe bereka nsali lusukulu mpama mupami muve mu lusukulu wange and when the politics is dead and God genda kuba no nyamwe namba kube bulichiza ze kuida ndikutoka simu gambe ko basimu ndo zigenda kukubira ddala Bendari politician wabijja kugo and this is why abambananze okwegeziwaza abamu abali bogera bya politics atazete kogera ku bantu bintu bya bulijjo bayina telebi I know mbambaji temusobola kuwangalawo temusobola era mujja kujja mu sector yange njja kubanyweza bweti mujja kudduka when the politics is dead and gani bagenda kubanira mu sector kaikana ke chiwozibozi njja kubatwala tebulinyi mujja kudduka Mujja kutegera wachimbadde mu lusuku lubadde we myaka 2 mujja mwenda kudduka God is plan that do atadde do na reality you cannot tosobola kufuna okusalogera one on one with the penge na kuwa information na kugamba uyingidde kawala kanga shimete chigwa you know I bought his father Land Cruiser wamugulya Land Cruiser kubaga shuma mugezi yakujja mu Land Cruiser I know that is my friend Chiaga shuma is my friend On a personal level, si byabufuzi. On a personal level, tout the day abantu bachime kuba mwefu diswavi. Is my personal friend on a personal level. And I nayogera ko ne shira nigamba shira chigwa shira ngamba lete misa witigo shira ne mugamba nkwagala mwe bibanje and ulira information nkwagala mwe bibanje. But isekiwa disamu chimanje rene ndegezi kufamu ya chita. Era wabira bwerere abavandimo bamanyigo. Uva ku muntu ajjaga Kenya jake kamukolola. Kashuma is my friend akugamba Kenya jake kamukolola. Is from Rwanda direct. Mare ya mukolola. He doesn't have roots. Omuvandimo mwagalire omwana omubanje kitegeeza. But they secured something. But I told you. Nzenganze wajja ne kulumidwa kubali mulimu kubachu mukuba che. Naye tewampuliriza. Nongamba nti Gareth Onyango akutadde ku simu nakugamba nti Penga akwagala mu sente. By then nali njubisa Brian White. But you came to me. You came to me for advice. You came to me nakugamba nejiba myaka 5 kana kajja kudukako. Tosobola kukwata kabona katengera. Kaka kabona ke katengera kashira gashubule kasobola kwengera. Kachali wera kachaza katika afuje changu lejita bwe nabe mu video aliya musajja musimu mu mishangiki oba mu Nigeria aliya kanuna. Yeka kubyo lulimi lulingo lukato naluisa mu ndibu. Nenda banka ndamu katonda mu gule nyome ekuwako usiride. That is what you get when you invest in a car negative tijja kugwa. You should have invested in your baby mother embua. Njigaba tepenga siba embua. Kadigeni wa mafina abeko chakolera embua. You know, ogule program you got. Do you know what it means abantu okula babu nawe yakutaka ko program. You want to use the share dance program. See what is the program now? In the details. Program ya mwetu sewe yo mupira. What is the program you atandika ku TV lilinda Uganda bakulimba. Na TV yanzo kuwa program nazenyuza TV zagenda kashira kalirinda njakuba kuba mwina mwina njakujamba kubi omuvandimwe omwagalira omwana
mukazi we yasanyuka nga atadde posti n'embugga mukazi we musanyufu bw'osuulawo baby mama te baby mama kati ayingiramu omu Nigeria tosobola kukisanga kino omwana wo sente z'obadde onywamu berayire singa tolina akayumba koolagawo e Uganda obadde osula ntinda sente opangisa ntinda 1 million simanyi million mmeka mbukange siramu want to make sure into Taylor Swift omanyi Taylor Swift gwe wante I want to make her like Taylor Swift ne sente zezo zonna zakisenzirika zireje emirambe giri mufubutukira mulimo nga mulimo ogussa gusaba buyambi asonda I have friends in Birmingham, they Olivia Katogole. These people are all in Iran and I know their accent. Accent to the sense of Sisakotegan. But it's my Eva Kaganda. Oh, these are my sisters. See what you're going to want the personal level every day. Accent is always my saying, oh, here, I think what they say, you. I got this. Gwe. That Mambuga accent you are later Uganda, what they did. I'm looking for the next one. Mugambe cigar, they're promoting. Alipe bitu bagadanga najja kuunda budi nwaji nkwagala nyo chaze nja kuteeka mu siwa kasimu kalabe onale Bobi Wine yakomye mwina tugamba ki Bobi Wine yakomye mwina politics tujja soka tumuzize balizo ke mbalabe mwina era nsaba okulayira kutuuka mangu okulayira kunatuuka mbo bonna bana vukutukutukutu bunotazo okupa Muno bukutukutu buno butanzo kubera tonda mukumanyira Lewis Rubongo ya babi yangambe chichi babi yangambe banda penge chichi get back on your duty mwana goba deji what is happening udabe bagamba Lewis omusajja abeera wali ne bamujulire bera tekangade nabutwa Lewis omuntu wo mu nyumba tulaba ka video lulinti Lewis yawereka ne Bobi Wine okunda ku gate Lewis goba deta ikewaka nemo buli basiru. Don't you see the Lewis is the nasty touch? Is the nasty man in Senyo yes bamwabi akoge but Lewis is the nasty touch. Yendanye ni touch esemba ku musajja wali oli wante. Okuba Lewis obo okube kyagulanje. Embozi. Wante. Tebala ba. Ledi ofanyo bannaye. Singa tonto tubwa mulombe de nomukuba. Nenga tenkwagala nnyo. Nkwagala nnyo nti toyina ekintu kyoleese manyize njogera ebintu byonna nembitereza sirina buzibu na muntu era onoonyiiga ojja kuba onyiize bine nsimanyi ompuliriza nkwagala nnyo nti obudde buwa abantu n'osalawo weefuweefeeza omanyi obuweereza bino bitukola bya buweereza nange nsobola okukola ekintu bayirawo olifiinanga okujja n'onjakira singa oba onsanze nakyenkula obuweereza buno bwe tukola muganda teri atusasula tuteekamu nnyo amaanyi Nachi tokola ate nyo kintu kijja kunyigiriza. This is why nabagambe bana abasajja babajjo bana abasajja babalimba. Omuntu azayisa emotions z'abantu mwana g'abantu balumiddwa abantu bafiiriddwa abantu abira jambu yetodera Bobi Wine uza Bobi Wine asobola omusonyiwo. Bobi Wine musu yayinza gamba musimusonyiye kuba ye mukulembeze. Abasajja banyigisa mu Bobi Wine amaaso Bobi Wine bamuyisa ubiri bamuvuluga Bobi Wine asobola basonyiwa. Banziza aziyonye bukyajja bali bayimbi balemedde ku kituufu. Bobi Wine asobola kusonyiwa abasajja ngaba mbajjo. Batenze nkomyewo Bobi Wine nedda enjalo bebalume na bwabiteksiza obusajja obusibwagala bukikofiira wekabira omukufu gw'omulambo gwa Kafeero sibwagala Kafeero bali bamunaza kabiteksi kamu omukufu goze sikesiga kakasajja sikesiga gundi nafunako ebbanga wenagirako ne Mamuli Katumba yambuusa biteksi yange Mamuli Katumba ina kyeyangamba nga banaza Kafeero omulambo gwa Kafeero abiteksi omukufu gwa Kafeero gwe bamuweebula yagugulina emikolo gye mwakolaga mulambo gwa Kafeero sibayi mugusiiga obulo ebuzimanye bamikolo kwanza kimanyi omulambo ogumu guba guganya okwasama bagusiigako bamafuta n'omu ne bamuwa obwekinusu bakite bamuteeka mu bingere oba n'eggi ne bayasisa ku gundi gutambule naye emikolo gye mwakola egimu gyali byekusifu saagitegeera abiteksi n'abiteksi simanyi waki otambulira mu layini ya Kafeero ebikoofiira obukootikooti abiteksi zekubuulira sikwesigaga kozi sikwagala tekasajja gwe sikwagala gwe ne babbajjo bammanyi muli basitaani ogende yeri mufusi banyina wala byogamba msibanyi mbo bajjo bantu bagamba nti bajjo promoter pa ekivulu bajjo kyali a promoters I am paying myself wabera yo muyimbi tudenga bajjo yakwadeko kye bayi bamuyita mbo bajjo events ampe ekivu yali ategese e Uganda abantu bewa title full figure yo mumulaba line ebintu byayogera
Nete mu mutwala serious ne full figure ayogera amazima mfuna ba full figure akugamba nti mbaye ekivulu kye yali ategese nese bamwita Bajjo events ekigambo events bakisiyagadda ne bakyebwa gwize mbaye ekivulu full Bajjo kye yali ategese oyo Bajjo akana amayi sibi tukolo Bajjo promote abitexe bivu yatekanga byali byadde byamujukira ku byazina ki strike baby abitexe yazina ki strike baby nga kinene nnyo dati complete monostrosity wakizinire banga eryo abitexe oyo musinguzi weziniranga strike baby because by then swaka talimu katalenga talina subi mwabali funa ne kwasiza manabo bamafalanga bambala salaways tayina subi talifuna ku musajira ali akuba kuba bamulongo bamuzine mmana nagenda gwa mukabitexe by then abade kangebe bivu abitexe yategeze ku bivu bati Bajjo pe ekivulu kya Bajjo Uganda abantu bonna be wabwe with title Bajjo event mpayo muyimbe mukubire simu jali amwa nekivulu Uganda no event isime event manager bulimo bwa buloka kivulu kize kimpe nkubira omuyimbe ngambe kyonera kwa de ekivulu ngaba ketu ndibategese ebivulu nti kugundi egundi akitegese ngaba balamu ngabani gwempaye ekivulu kimu naye mbo ya very from nowhere namwe ne muju muwonya abantu amatunda mwe Bajjo event sebanyikidia process kupiye process kije tudaje kigendo subachikole ndemba omusajja omukulu osolo kweka obuzigo bwa kakobere embaga bonna babuchaja biyaye bironja munonya sene mu biwabu bimatumba mu inverezi kati abagasajja uyo Bajjo mbakuba Uganda Bajjo nayinja mukuba mbuti uyo Bajjo musimanyi mba very influential ekigambo influential mukimanyi mu kigambo influential but I'm very do you know the word influential? I am very influential. I am very influential. The word influential much kitegeeza. Wona yagulide segiri nyagunda gamba beno sapena. Oyo ngoza musomero omumanyi gogamba sapena togamba. Uganda abana bannange mbaze wadde ebiti. Uganda mbaze wadde ebiti. Kati gwe muvubuka gwe simanyi gwe Mighty Family gwe nsemberezaayo Mighty Family. Ngani Poetic sono mule mamula babu kati andike ku Mighty Family maino wa Mighty Family nagaze ku YouTube na baba focus bitu bibazanya ebya comedy ku akintu cha Alex bachita bacha Alex Muhanji bablade ekintu cha Alex Muhanji bachita bacha ekintu cha Alex Muhanji bachita bacha komedi wa muita bacha komedi wa Muhanji bamuita bacha komedi wa Muhanji comedy store kati nageze ku YouTube ndega mu kunendege na ku comedy store nonyaba abana ba Mighty Family nebije sibusikiti bwabwe ngabo gamba kola beka kama ulana nebije sikasikiti kawe nkalabi nyamba kankalabi kati nende kambana abana ba Mighty Family kati wenda balabi ngamba okay nina abasajja bayina talent naye nenda bomwana opodisi uja atandikira omwana oyo yonze sijja kubali omwana oyo namubukirawo omwana engeri yajja n'engeri story yo gamba nti no bamuwambye olubuto luwanno manga alidde entungo erunuma nnyo najja agamba nti no Alex Muhanji yamusetinze ate Alex Muhanji n'abanga atagala muteekamu ne bamuyita ku TV ne bamu interviewinga muko katonotono ng'amangu age video azijjeeko n'esooka ne nesikamu watu wogira ddala bantu Bobi Wine ateka abantu bakidinapize mbala babatemako engalo babatemako engalo abantu bakidinapize babatemako engalo Bobi Wine tansino postinga abakidinapinga abatuufu babanze Bobi Wine page kwenkebera zinkebera ku page ya Bobi Wine nga njagala kitu kyonna Bobi Wine atemye abalaga abantu batemye engalo era nsiba mbalaba omusajja oyo aleetera ddala ebintu ebituufu nakulaga nti bamutemye Nonyo omutwe gw'omusajja oyo bakubye nga sira bawone nga saze envi akuta obusawo tadde muntu yakwata obusawo n'abuteekamu ne mana green buli waita obulo tubita mana green obubeera bya green ebetunywe n'abipanga n'abinyenyanyenyamu ataddemu kalimbwe nassa mu mutwe kamera za simanyi NBS simanyi sassabula nga teziragaawo bulungi engamba sajja bamusebe naye kabana bamukutte bakisa Baka bamutugumbudde mu ngeri nekusufu nnyo nga baagala zo obubaka nti nno oba bali bakuba naye baka bamuleseemu akamba yaaya
nawe nyene njagala kulaba waawe nyene baakube osira twogera ku bantu ngekuzina kubajje njogera kusinzira ku bantu Bobi Wine baza posting je baba kubamu naye nga wali omuntu wa wansi nga fira nenga masijja kuwa yango ono budde naye osanga bambe alina kamu baka agala okukola mu kisaawe kya comedy osanga Mighty Family alina kyayagala okukola kamu baka mu kisaawe kya mu kisine kya comedy omwana nga agenda agingira struggle omulaba tanze okutambulira ku gali ya Bobi Wine biki ne bagende Bobi Wine babagabira dina bali ba MC ba Mighty Family mutima nekungamba nebe nabazabi okola MC asobola okubeera moment asobola okubeera MC zene chujjayo lo neno mwagenda akola speech eyo ndagiwulira n'agamba nti owekitiibwa nze siringa penge nerumbuye statement eyo ndagiwulira ng'agenda akola statement agamba nze sinze penge sinze balumbuye abo boogerera eyo nze bino mbyogerera wange ngali maaso ga Bobi ekyambigula ettako wala ekyambigula ettako nengamba omwana kyatadde muyirimuze nebiguka ettako wano omwana nakalaba bulabi mwana yakazi nalina kukicuba mwana nebasingika video nga yanga agamba nze siringa bapenge ne balumbuye nze bino mbyogerera no excellence nabiguka ettako ya Rabbi nengamba story kimana oluyanga ate story kiwatabitiramu ekkoona ngende okulaba akola mu video yebaseebasaawo mu ntaana enga yesitwago ndabagala wekuba kuli atagala kuvubika buvubi singa mu sitwago nga agirese mu ngeri ya kiyayiyayi yebaseebase mu ntaana akoze obuntu abo naye kabutambula sitwago ngetambula luvannyuma nnyo wano ne bakwata munne nozali mu group yaba chuma cha Yesu ba Nubia ne baidi mutwe ali eyo kitali amukwata fena tu grivinga mu ngeri yanja ulubaganda bafeje bali noza osanga Bobi Wine katakyali na mmere lwa Rasta Nubia na edi mutwe n'abalala Bobi yanga abantu be bafande so Bobi ne mmere tekyahoma buli mutane ngeri aina ebintu byazzaako nenga nazija ngamo osanga munnayo omusajja grivinga mu ngeri nga bwogiraba ayero munna twata obudde netandika okupanga matatu ebintu omwana oyo viga kati kamba buleko kire ekintu maka these words and get me right and quote me right ze nalina omusajja gwe baali banteekamu nga bamubbulula mu kifaananyi kya pengo omusajja yali antutte attention bannange nali nfudde omusajja oyo nga nze mwepostingira w'emitiyana mujjugira omusajja yali avuma mu 7 musimanyi yali agero liyayo oyo yali yawumula yenda nga asiba enviiri enjeru asiba zikyusa nga akakasiza ddala penge karakita yakwewumula omusajja yavumanga muhozi bikanda kugenda teekanga omuvubuka oyo yalina ebiviiri bamuyitanga niyo kikyalo bamala kumpa ku profile ene mujjayo ow'emitiyana wendateekangayo wano ng'avuma mu 7 ow'emitiyana oyo muyayi aba ne kaka bajenda kati mubuuka ntya unateekangayo kyaliyo bamuyitangani omusajja yakyusakyusanga ebiviiri nga yewumulawumula gaye yajjanga nga avuma muhozi gaye nze namuposti si majambere yabeera wasalimu sali majambere wasalimu sali buli omu akimanyi munajambere musajja Saulo Mulo kali Saulo Mulo mubuuka ntya mubuuka Saulo Mulo yambulokinga wonna Saulo Mulo mubuuka ntya Saulo Mulo kimanyi mukozi wa kaka bajenda Rasta Kinege naye yajja ne vako lye nga lirina okukwata abajja lyankutte yewumula wonna najja naye nze ng'ekisinga okumbuwa manyizi wensinga okutiira bino byonna bye tukola kino kankibabuulire Bobi Wine ayina balooya Bobi Wine ayina essente asobola okuvunduka buli musango gwonna naye buli gw'olaba akozesa olulimi ffe tukozesa nti radical nti alumba ne family n'agirumba this is the reason why nanoonyereza Stella Nyanzi mpaka we nakimanya nti nabeera nga mukasebe kanjawulo luzi alina ne DSTV anywa amata ng'avuma mukyala Museveni mmana n'amuvuma obutasika n'amuvuma enfuli n'amuvuma bwe kiwamu walwazi Stella Nyanzi yagamba byonna mukyala Museveni
Olu Stella Nyanzi be alive today. Basi ba Stella Nyanzi na ye nakibuuka luvannyuma nnyo nti abadde ne DSTV mu kkomera. Wenatira Stella Nyanzi ne ngamba kati nkwalisti y'abantu aboogera ebigambo n'ebikuwatu ne bikangabiriza omutwe nga bali ku ground abo olina okwegendeza. Kati omwana ono abadde alina ekintu ky'abadde ajja akola. Ng'avuma Museveni agagambo ate n'agamba nti ndi wano mujje munnoonye. Nsooka nziramuko emabega bwe nti neetegereze kubanga tuzze mu mazima amatuufu kino nkibabuulire Uganda tagenda kubeerawo abasajja basi. Bwe nkwalisiti y'abantu Museveni bassa batamunyega nkode na kigambo nti aba Aisha ani abafudde mu struggle bafulanga tanyega nko kigambo n'abaana b'abandi abasi. Olwo ayinza okugamba ekigambo nti ng'obeera wali nansala mu kamwanyi. You cannot survive a single day. Kino nkiddamu mwegendereze baladikolizimu abali e Uganda awo. Olaba ne baseggirira boogera bakyaca. Kabere Bobi Wine mbayo omwe yali ayogedde betwogera nga ali ku ground yawo. Muteekeko eriiso. Museeko eriiso oyo akolera state. Museveni yabuuka nti ensi emuvumyevumye eddeemuweebula asobola okuyita n'agamba mpemula. Nze Rasita Sawulo yali amaze. Sawulo yatandika okumbuza ebintu byange biri pasono. Sawulo ng'atandise okumbiga naye nga njubisa. Rasita Kinege nga kubi alina ekintu kye yambuuza naye ku paasipooti Allah. Ne mugamba Sawulo luvannyuma nnyo naye waliwo omukazi yali yamwesibako komba omuvubuka ono. Gundi ya kaka bagenda mujjeyo bwabwe gye babeera emitiyana kaka bana aba Iso mwegendereze pengi. Naye nagamba Sawulo genda obegenye ku Sawulo mu Katonda teyanninda yambulookinga wunda. Naye nga ova ku musajja nti yakoyesanga nange oteeka mu vidiyo bwe nga nvumagu naye natya temukkiriza oyo nti waliyo e Uganda omuntu ayinza okwogera ni most especially ng'olabika muli comedian obeera ku stage kogenda okujja essente. Oyo akalimu ke bamujja ku stage talinalo ekola kintu ekyo. Omukazi eyali akikozera bamuwa ddiiru nakati ya sirika bamuyita Bad Black. Bamuyita ne bamuwa ddiiru n'asirika. Era Bad Black aba mukyala nyaddemu ayogera ekigambo nekimana ya Museveni alinga emmana. Ayideya namuyimba ddemu akyogere. Oyo baatwala butwazi Balamu n'amuzinamu emmana. Balamu yateekawo buteesi n'amuzina agenda agamba Museveni nti ono mugwi wa ddalu. Yamugamba ono mugwi wa ddalu naye ng'amuzinye emmana. Mwegendeza abo abavubuka abo abali kugula ziyagamba simanyi siripengepenge nerumbuye boogerera eyo taata sewa waliwo ne basenga teboogera gwe kyo yogera muganti olina goyiza kulimba nkwadde wiiki ng'oyogera ebyo byane kuseeta busogikole omuvume emmana ng'otutte ku Iso ogimanyi mbwetutte mbusimanyi mu intelligence gundi muganda wange Bobi Wine akulaba. Bobi Wine akulaba. Ate struggle egeze nesanga bana bavubuka balina kyeddeekoleddewo nga tebalina ssente. Bana ate struggle bayisizza bubi. Feddo betuliwo. I think I am myandika kesabere online bloggers. Uza wakina kuma chane tukola. Mabavu netukola. Mbavu netukola. Nemu na betekateka mustogo banonya sente yali bano basoye muswaye bikoze bicha basoye busente banonya busente sente mu politics siba ira balabe embeera zaabwe gobalabe embeera zaabwe bonna kati yo comedian watajja kufuna kikumi tagenda kuponda abali okubeera ngayi mwangu wakula ni eko niyaze Uganda tukole tutia eko nasobola okubeera mu Uganda ebbanga lyayagala nga eko no yomukoddo myawasa musisa cha Silvia we na kizine mmana kye yakibeerera na Susan ya kizine na mutaka chenye nyala kiwunyo olokeji yomukoddo miwe nalo bugitadi na muzina naye mu mmana kicho ngamba eko ni yani gasia mwere basajja barayisi ayize ndambale biguni bebe kisine ngo mulabe abade gwe ndo sene ko jaza ambali amanje bijojjolo tudi tell me about eko
Who's Akon? Yogera kubayimbi begwanga nga Nubian. They have to free him. Who's Akon? Eh? Can you West yabadone chikazi chawanu baga bakoze ne divorce. Bagenda ku divorcing ajane chikazi kino kyamyukira kiringa ejjute simanyi Kardashian. Chiche bagenda ku muntu wa wansi. Wafuna amasanyalaze wamwe mu nju gwaletagalira Akon we yajimanyi Kanye West we yajjawa. Akon nga wazibu agenda okujja ne pale bibe kisinga singa. Mumanyira. Talk about Nubian ili aligwe mugamba Akon. Wafuna amasanyalaze gwo. Abasawo bakongeza tumanyira ndambwe Akon is in Uganda kolabi. Uganda your sin is bleeding twin ebizibu byafu. Muzinyumiza Akon is in Uganda diverting us from the reality. Nyabagamba ne Jay-Z ne Beyonce mujja kubalita. Nibe ndabe mwagala okuyisawa leka kachagula nyikabi bada. Ngaje munambulira nsi Bobi Wine jabaddemo. Bobi Wine azibina ye mubuli ensi kijabaddemo entufu. Ngobo badde ojibekano kabadde out. Naye nga badde afulu. Newe munye wase mafunye na kabire je naje mwakutema wabira ku yapoti no mufumya list mafunye ku chance yo kuluma. Ask yourself wachi leo mafunye ku chance. Ate na akoma washe mafunye chance. Ngasi ndabe mufumya list afulumya ati agenze wa. Bobi Wine matatu wa matani so kumuba na bamukati. Bobi Wine gateka ya kulana atenda ina matatu wa Museveni atanze okula Bobi Wine amulabamu. Ngate mafulumizali leo bifana nyinti Bobi Wine aliwa naye ate yafulumye. Utugenda ndo wakamba wensiba mbagamba big up selected Devi. Diwa links Lewis Luongo ya. Yes, mugana angesenye nkwagala nnyo. And I also have to apologize to Eddie Young. Manya bamita Freddy Nyanzi. Chairman Nyanzi mnaye nsonyiwa. Bia yambiti yako kululinga msaja agala kundeka. Mbere chimugwe yamba information enchamo chimugwe yankubire simu ngamba information. Gwe chimugwe okudabo ku simu yange. Okubire simu ngameti ndo simanyi mugundi mmoro. Wangu kule simu ngambe ndo msaja simanyi mmoro. Gwe. Chimugwe wangu kule simu ngambe mwedi ya wenyo. Simanyi Freddy Nyanzi mmoro. Kama Freddy Nyanzi nsaba kunsonyiwa chairman. Oyo chimugwe yadalise propaganda yange mu inbox. Simanyi mmoro. Don't even talk about Bobi Wine's family again. Zebiti wa penge. The whole world no penge. Zebiti wa penge. Iranzo so dogambe si go abireta wano bingambo wano simanyi mugwe gijja weche tukino nawe sijigambe. Ze go abireta. Urengera gwa bose kuyamba si go alete ebintu byasimanyi go chimbugwe. My name is Penge. Ze Bobi Wine achimanya ze Penge so mugambe tu Bobi Wine ze njoge. Wama yokusense okitegedde chimbugwe genda ambola. Nja kukuba. Gwa ndete duro wali bameze bitebe sibyaga. Ungambe like okogera kwa bintu basimanyi ku Freddy Nyanzi like okuzitovu baganya people power no muganda atolere tota ikabitu bya chia vamne mu box todam. For the first time ne tonze chairman Nyanzi nsonyi oyo chibugani abirese my inbox yange. Don't you ever come in my inbox again atenge kuwoni yokusanga ngenda kukuba. Yes. Onyogeze ku chairman Nyanzi oli musiru. Yes, my name is Penge. I said these things. I am Penge and I always be Penge. And you get the chigamu go abiri, go and get. And I didn't know you work for Salim Sal. It was recently when I go and go back you working for Salim Sal recently. Then there was Osaka. Never done so go again. Who Salim Sal? You're the same person here. Don't put him in that kind of entanglement. I don't want that kind of don't let that. Amache Chairman Nyanzi so you want to lumbiye. Lumbiye agala nyo Chairman Nyanzi. Don't put him in this entanglement, please. I want to get don't please let that deka. Deka bintu bibi. Don't put him in that stuff. Oli ndabazali magaga genda ko alwa ngambi when is your birthday peg. Gwe kuno mwezi nga 14. Nze buli gwa kunanga 14 ga mazali wagange sekimanyi. Agage gama kidwa ga 14th April we bazala kalusife era luzasugaze wiki emo babbi. Mwezi gubira mule baganda bange tubera mule mbera. Tubera mule Farida mutesi America. Mwezi gwa bangi gokuna. Tujja. Oli. Abutuli. Babi ndo mukubira mu kasimu na dauna antira yeche akakukalika.
Okay, yaletedde denka ngobaleka amaika sana mzungu akula napsebo yaletedde ko kenna mu najigobera edduka ate ngira mu apartment zaate no bakwata trespass nenjire kati nate bali baje kutenga peti baje nti wow kati njira ke koko yange ngira baje mu katimba eva sina we bagamba nti ya baje kuuza wajijjiwe yageze za mu nyumba y'omusajja musali mu jikola experiment yagira byeko obulo reka bega mu rumere baje gita ejja kudda ego ke ngande yizo kugano dize wanyini yo bugenda kubaluma abazungu abawame koko yange ejja kudda waliragiri babe akoko munenda nkubidde birabulega bakoko neiba yakawamire kajja kudda kajja kuba solo kakomeo mbiti wa penge ko penge terika ero jja kujja 14 epulikana badechi mama penge yamuteka na ngamba rights banga bano banza arachiro sise naina kubira wa 15 ni wa de shika sibanyi mmeka wero kumeka ate sibanyi bichi laso la kuwera 15 holiday yaman kono muzei nadduka ne bafu mu ddwaliro nadduka ne simanyi zina piraina bazadda akavuka kapegi mare batadde yebyenda ya manye system ezo nawe nange njagala nnyo abantu bange abezzana bannange mwe nambagala nnyo bano ekasoke mberekerezemu leero nja kubeera kuko ekyajja kuleta omusajja gwe bayita Alex Waiso Amufumbiro tuwaye matu buli Alex Waiso Amufumbiro wa sector de bijja kuchaza bano ba Shamimu Malende oyo mwana yakubera simu nagamba Shamimu Malende molo oyo rumbu oyo simanyi chimbugwe chimbugwe yakuya ko simu nagamba nti no waliwo ne yankubira simu oyo simanyi chimbugwe nagamba muno Shamimu Malende molo chimbugwe ibyango bitegedde nja kujja kukube amasha bimalende ensonyiwa beba chimbugwe bajja mu inbox zizino zinazijudire zi message kasobe message yomula Rozola association ame hanze jamu group zina association ame yawe zizembera bano batubega abantu new generation wacho uzafana cha bobo na kuteka mu base sabo neta mama sekade seka simu wachagala nye nambera tenge namberi entufa alimanyi nandi mja kujja mu namba y'abasajja banamba yungwe sekta wange nabe kanubire kujja lumbuye wanangambi story kabira mu lumbuye Wais sema muganda wange ekifada nyanti nakikyusiza nga nokiteekamu ekyayo nga nokiteeka kekyakkaani buyiri omulimu gwa fomu amandu bayate atutedde esimu ya pen nga noteekamu kiri ekifaananyi kyakkaani muganda wange anti guli omulimu ogumanyi ogwenkalakkalira emmotoka z'abagagga bazituusiza emmotoka nazituusiza naye mbaddemukko wano ku live nga tuwayawayamye bana bavubuka bano sobi bachimbugwe bano papaganda abo muwulira ebintu ebiri ku social media kati current otwogerera ebiseera ebisinga tuyigira mu nsobi kyekisooka bwe tuyigira mu nsobi public nekugambako n'otawuliriza public oba osudde kubanga public penge ebbanga limaze ku internet go wasookako naye abantu abo site bakwatiza bagula data n'obudde bwabwe kutuwuliriza kati bw'ota respecting abantu abo kiki bagamba oba okoze envi kansubira nti lesoni gye muwadde abantu bona abadde ku internet abadde basuubira okuba nti bagenda kulumba nuupu n'okulumba abakozi baabwe bayizeemu tetuwagala bad discouraging kubanga nabo balina ettaffaali bataddeko nyo kyetubagamba kiri ekintu kimu essaa zino si za kulumba abakozi ba nuupu oba kyabwe essaa zino za training Victoria yaffe ebisigadde byonna ng'entumaze okwambala engule Kyagulanyi ng'atuuse ffe tugenda kukozesa kusuuta ekuba eŋŋumi zaffe okitegeera ebino nga biwedde nga Kyagulanyi afuuse polisi tujja kwesanga enakasiro twekuba eŋŋumi awo tuveewo naye kati essaawa zino ate balina mukuba mwembi kati musonyi ngenda kumusanga era niyo mugulira ne ku kyennyanja balina mukuba mukubimbi tokuba jjajja kyoba omanya nti buli muntu alina personality ye gy'alina ekyokubiri
ayinza okubanga addewo yabadde amuvuza obubi nga yeetegereza naye nkimanyi okusinziira ku mboko ze bamukubye ate okubanga afunyemu change genda kati mugule ekyennyanja bagamba abamuyarayara amugulira ekyennyanja era omugambe jjajja omulamu omutuufu twagala victoria yaffe zino series ezisigadde zijja kujja akole series bino bituleke tutusasitwage bisigadde byonna kuba naye tumwagala ng'omuntu kuba munnayuganda bino ebisigadde byonna kati muganda nga n'otuweerezaamu ddi ssebo abantu balinze nze mbadde mbamaze ssebo enkya olw'omukaaga kwendijja jero kampumuzemu engalabi enkya tujja kubeerako ssebo enkya kampumuze naye mwanyoko mugambe aliwo alina ssebo mwanyoko wini nwagi ye ssebo mugabe muyimbi mulungi nnyo naye kyeyakoze okuddira bendewera ya uganda n'agiteeka mu bwerere bwe tekigasa yakutte bendera agiteeka mu bwerere bwa uganda gwegenda okebereka vidiyo akasofuluma yakutte bendera ng'agikoze nga leesu n'atandika ogyesiba ng'alaga obweri si kirungi nze simwinako mpalana naye nga bw'omanyi esudeni osobola osula bendera sudeni wansi naye kati okuddira omukazi oli bwere okutte bendera ate oba yadde nga bendera ng'otandise ogyesiba olinga nga bano abasajja olaba buno obusitanti bazannya oli n'akwata tawulo n'agyesiba ng'ali bwereere n'akumulisaako agite mwena ne musasamala kati naye kye yakoze yakutte olugoye nga bendera ya uganda erimu ne crested crane n'agyesiba n'atunula eri n'agitunula mu makugunyu ge awo ne bakasala okugamba nga ndaba alinga eggwanga uganda lifuti kyovula ne uganda kwensi yayiseemu lwa bintu ng'ebyo muyimbi mulungi nnyo naye ekigambo kye bayita okuzanyisa bendera y'eggwanga mu uganda empya kigenda kukubya abantu embooko kanonye vidiyo eyo vidiyo ginoonye nze simwinako obuzibu mwagala nnyo kuba ennyimba ze zinyumira naye kyeyakoze ekya bendera tekyanyumidde kale muzee kamalo munonyamuwa era babuloga bonna mbatumidde mbage badde ku mulamwa oba oli yalya kati nga bamuwasereza ezaali ezaki eza tax return bazirye bakome ku mulimu kubanga ogwali musezaamu wa musolo wakomewo yaman ensi yaffe tetulina agenda gitujjako fe nga omulimu gw'okola teri agenda kusasula yaman jajjawo salompas bwe yafaani yamusasula ngamba n'okubika n'enkya nga manyi abalabbayisa ali n'otya n'okubika kyokka jjukira yasooka okukola eddagala eriwonya ennyingo ne ssenyiga naye bali bamuteeka mu museum ya uganda bamuteeka mu museum abawante mwana naye mwana era bali balinze muno pe nga jjaziike bakoole bayoolere ngamba ate ogendayo kampala mpaka Kyagulanyi afuuse president tubalaba batunoonye obudde nkyabukola paka amanga tufunye ennaku zisigadde ntono 28 jjajja gwe totya kyogamba era kyogenda waliwo ekiddako tubeere bagomu ku 28 lumbi gwate oba gwega nti wewangula gwe pulezidenti ki ekikunoonyesa Bobi Wine gyeraze tubeereko enkyaga lumbi abitugamba bino ebintu ali zevula barasitanze nkwagala njo waliwo pulaani ejjaka gye tulinawo baton waliwo pulaani ejja bosco ekyamuleseza ekoni azze kulambula kugula mazika ebikajjo mpulira byo Federico ekone kyamuleseza kulaga nsi yonna nti ensi eri mu normalization ekitaliiwo kubanga olwala kale akasajja akatunda ettaka lya Buganda Odimala okatandisa okukola pulogulamu by'ekisiro emmengo kalaga ensimbu ensi eri mu normal situation bakola pulogulamu eza lubaluba kumbe kabuzaabuza nsi okitegeera kasajja ki tokamanyi ati nyiza okuba ze mmanyi kali ate akalala kati onegwa ate wokiŋŋamba ono wasanja Kaloli Charles Peter Mayiga omutembeyi w'ettaka mu Buganda gwe ŋŋamba ate nga tonnafundikira vidiyo sooka weebaze jjajja Nakibinge kyeyakoze jjajja w'Obuyisiraamu Nakibinge kyeyakoze ekibuli n'agoba abanyampi bonna n'alekulira si kulekule yagobye banyampi baalya mu muzaata olukwe ne barisiivinga emmotoka n'ensooka n'enzikuba ne baziteeka ku Afirikaana okumala emyezi 4 baadde balowooza yeebase ne baddamu ne bazigaba nga naye yeegabidde n'aga buli yafunye emmotoka ne yazisabayo buli omwana onye waayita nga sinabagamba nti bagobye n'agoba embuzi sooka omunneebalize nga tonnava ku live bannange kyewakoze kyamaanyi se munaye nali nabiwulyako ebyo nti muzaata we yafa ne bawa abasiraamu emmotoka bwe kiri evana bwe liri kati jjajja w'Obuyisiraamu asasudde mukwano gwani muzaata kugoba abanyampi bonna banneeseeka kibatudde kyamaanyi nnyo njagaza n'obusiraamu abusiraamu ddiini nnungi nnyo nungi nnyo wadde siri musiraamu naye ate mpulizanya irimu z'abasiraamu okusinga okuliza oli Haji Bujingo
eyagenda n'awasa malaya n'aliko omukazi Katonda gwe yamuwa n'awasa malaya n'amugulira akalega ka miliyoni 2 ekyaki y'abaana ekyaki eringange ente wezisula ne zisalawo ebyayi n'ajja n'asinika ebinyo n'asoloza ssente kale abasajja ekikaaga ekyo bayisinga otuswaza oleka omukazi Katonda gwe waakuwadde n'ogenda ne malaya n'omugulira akalega ka miliyoni 2 enkuba n'etonnya n'otembuzo n'oziteeka mulimbu simanyi omukisa guzze oyo amenye batonenyesa enkuba waliwo agambye ne tikyani tubulidde ku kyekigenda mu maaso abavandimwe tebatumalirirewo ensi yaffe kavako kyakalimba bavandimwe abavandumwe kati kankubulire badde okitegeerawo nti eggwanga Uganda bagenda dikyusa ekigambo Uganda bajje bateekwa ekiga kibayita nveera republic bakiyite batya Uganda woonoviire Sweden nga Kyagulanyi bwe bamulemesa okulayira naye agenda kulayira Museveni alina etteeka erikyusa Uganda ogifuula avandumwe republic nveera republic obeerawa tukabannawa balina etteeka erifuula Uganda enveera republic ekigambo Uganda bakijjewo balina etteeka erikyusa oluyimba lw'eggwanga bali basere baziwa Alex mukulu kintu n'akiddukamu Uganda bagigabana basooka nkole ne bagijjako ettaka lyonna tali musale bamugenze mu north yakipayinze north yonna mu east waliyo Kadaaga ono omukyala Lumumba tali musale kalindo otafire ettaka balitutte mu Buganda libako 20% oditwala sobola Bobi Wine gye tugula amaaso abasegale bonna baali beebase okitegeera bwewewuunya abasajja bonna bakoledde eggwanga mu Uganda tebaboogerako ojjogera ku balambu bajjo bana balinga amazika ag'ebusitema abasajja jjajjawo Salompas be bandibadde bali mu akayivuza eggwanga baboogerako babawa n'emidaali nga bazzukulu bwe bakyalya ku ssente zaabwe China Robo agenda okujja nga Salompas yakola dda Uganda ni Robo okitegeera mwe mwandibadde mulya kusereza bajjajja mu ng'akasiimo naye kati pengo oli wano oli ku kyeyo kyokka jjajjawo yakolera eggwanga Uganda wadde bamukubira dde omuzinga n'ogumu oli ku internet ogudde bannayuganda amaaso kyokka bakunoonya baagala kuwa butwa kati n'ogamba mu nsi gye tulimu n'olya nga n'omuntu okuluma n'ebigere bikusiiwa nveera republic kinoonyerezeeko ojja kugwa mu sofa zoonywa ebbiyo obiveeko buvibwe kinoonyerezeeko ensi yaffe ne banna basajja bano balinga bataana bateeseza eggwanga batula kakundi kabeera k'abantu 10 akapande ke nasomye Bobi Wine ke yakoze tewakategedde ng'abuze olunaku lumu okudda nti abataano bikoze ebitya yakugambye ku 100% 1% ye controllinga Uganda 4% be bapapeti baba bakolera 5% fe tuzokusaba na Uganda ne 4% erwanyisa nnyo 5% yezokusaba na Uganda 4% erwanyisa 5% okuzuukusa 90% kitegeeza ki 1% be batumamiddeko tukuba emiggo tusiba okutta abaana baffe osiba otya edi mutu akozesa mashini y'enviiri n'osiba n'obbiyanira akozesa microphone Bobi Yanga akanika pitch na nyini spanda Bobi Wine atambuza Bobi Yanga atunda isukurimu n'omusiba mbwa alina amasasi okitegeera ye Uganda gye tuli mu basajja eggwanga baagala dibba bubbe kubanga bo baali bajja kubba ggwanga disaanya ffe twakabaza okusa kati pengo batomanyi buvunaanyizibwa bw'olina mu nsi Uganda okimanyi nti bwe Kampala n'ogamba katodde saana ng'ensi ekyuse minisita ayinza okudda ebadde bayisawo pengo okimanyi of course manya value wili ne babloga bona bamanye value yaabwe nti Uganda ate eri nsi esinga Uganda ukitegedde jajja so bafolowa bonna bagambe bannayuganda buli omu gyali beebereremu baagala eggwanga lyabwe oyo boy atuyiriddewo omubiri singa sisaagula tetwantegedde nti Besigye Mooro tetwantegedde nti Mau Mooro tetwantegedde nti Onaamulia ti Mooro tetwantegedde bano bonna bali mu opposition ti bafu n'Ekyagulanyi yazze ono girlfriend we yali ayagala omulaga obuli maawa oyo Rebecca alitwala Kadaaga naye Mooro bonna babbi bubbi zevara Kadaaga Karola girlfriend we yagende Wakyagulanyi ekiro n'asimba yeddagala oyo mukazi Mama Fina ngenda mwabya next week silabasi yenjitandika azze okoza namuvaako Mama Fina teka yeddagala SFC bamutwala ekiro ng'ali Kyagulanyi mu house arrest
abafira amuleta bese kusalo gekyagulanye yajja n'ensuwa y'obulo n'obuseke ne bakola emikolo ekiro mu lujja lwa Kyagula bawunzika ebintu bawunzika namuga agenda bijje akyaganye ngenda mwambula kati mukazi wange biki byayingiddemu ebyo kati gwe mukazi oli ebintu byali kyova alina siteti gwe kenyini gw'omugendi akuwa miliyoni 6 nadde banaga soko mpeke biri azijjawo atunda ki ate kikazi kiwoomu kirina akamana kalinga katiko aye nabbi abugo ebyo kisinze nkyogedde byenjogedde byange kiddemu kibagambe kuba bakimeguwa guwakola kiwamwesa bwabalosebwebiwaaka vidiyo ndakakuwaka vidiyo kamana kajo kalinga katiko kati chikundo bwabalosebwebiwaini mutwalaganye sibirimu mukube ebyo nja bikwasaganya bulungi nnyo ebyo nja bikwasaganya mukazi omukanda oni sirizi walina ku muntu muzibu nnyo gwaliko wawona era singa yambala wiiki waliwo tokyavuga tuleereezo yalina mbuka sitayiro musebe ankwata omupiira ogumu aguteekeko omwesebe ennyolo kasitayiro ekyomunera alinga omugugu w'obuti gw'obuleega oyogera mujja luddawo kisolo kyondeeno kigundo nemugamba sinze kiguno enga sukeeri nemugamba yiga erinnya bambika lusifu naye nga kirina akasolo kalinga katiko kati neŋŋamba bannange babalose Bobi Wine mukube ngenda mwasa jajja yaloga Kyagulanyi yamuterayo ebintu byawongo mudungu lujjalo ngenda mwasa mukube naye nga kyonna mu kyonna webale kukola mulimu webale kuweereza ggwanga webale kusomesa bannayuganda webale babuulira mazima maye abantu abasinga tebaagala mazima ekyo yakweza saame karasita nze zange ozimanyi 2 sisukka 2 alright baganda tugenda mbimuli oba tugenda mbimuli mmengo oba ya bulijjo zino ezaffe eno ya bulijjo bimuli bibeera bya Sande jajja alright baganda bange sawa 2 tugendewo omusajja mukimanyi bulungi nnyo asooka atubulie ku maama fiino oyo ng'agamba kyegondo bamukone baba tutte eddagala ne kavidiyo kabateereyo ajja ategere ti wamukoowa kavidiyo nyinasooka kumuyita sooka omukoone kati zezijagala sabusuti muyite ezange ndaze njagala omuyita kale mukampereze wanije nyamuga bw'otajja bintu walinze ngenda kuwanika ekisembayo alright kale jajja siba bulungi banda birabo n'abawuliriza wagamba tumidde nnyo kale baba amina blood baby oba yakuloga Bobi Wine fe tujja kusabula mwatufuula tuti mwatufuula engo ofuga bbi mwatufuulira ddala engo ebitibwa tugenda kubibambula ologe Bobi mwe mwatufuula tuti fuga mwatufuula muti mwatuyonoona wali musofu nenumbu njagala kukubemu tukyantera nakasente numbu yakubemu olwo kudukirako obubukeddebo nojja kufundikira okomyewo wano ojja kufundikira okomyewo wano I'm very happy bakusobola abalumbuyi nze ndimu ka feeling ali muzikiramu kalika kyekondo kaze masobola kukuleetera olw'ensonga nzijukiramu firimu zaffe ziri era nize looli ndiiza obulungi bwenti nemboyiringa nga nzija sibyagalagala nnyo ebintu ebyokulabisa abakazi zinja kukuleegeza bw'obanga gweoyagala okuloga Kyagulanyi nja kukuleegeza mala okulaba vidiyo yawe ninwanja eno gye baŋŋambye eno mala okulaba vidiyo eno bannange intane gyerondwawo oluusi ogibeerako bwe buzibu intane gindwawo wininwanyi dekemu wininwanyi dansinga ekimansulo nyinza okugifuna erida vidiyo wininwanyi nogenda kutabukirawo wabikoze ebintu nga ndi buye waŋŋambi wakutte ebendera n'ogisanguza omunyo wininwanyi Daibu, tekemo chinekedi. Wininwanyi nekedi.
Hi guys, welcome back to my channel. My name is Sean Musakata. But watch our impia on Jackson was subscribing. At over returning subscriber. Now in the Garan covers of Quidanga no Janga Mawaja go with no go with away Siganenga Redo. And was Jankumona Mucharo Gomolangam video zina. Guamutegede or Mutegede Nengo Mchara. Similar okuja ko mbio songs zavine ngo bayita Winnie Nakanwaji avuddeyo na parading off ebintu bye ngayo mala ka video yako Winnie yayambudde mu top ye bulungi na kwata ka video kajuke yenda kuzina video yazisala seba ina ne tatu nyingi ku mbiri gwe so yazijembyo najja mu nengoye zonna nasigala mu kawale kokka ko munda nateka video clips za social media in fact ku Snapchat, let me be specific wa minzo bino nyane ibavula naye ku Snapchat ejabitadde nga akokonya abasajja abantu benjawulo bagenze ne recording ka video kandi bakajja ku Snapchat ne bakatambuza ku different social media platforms nga Facebook groups, WhatsApp nange eje byansanze ne okaka santi Winnie Nwaji kyenakoze ngenze bwenze ku Instagram ye kisimanyi kyatwagaza bannange sajja benjawulo bavudde na commenting ngenze nakadeleting nakajja ku social media pages naye nze original man's of nako copy nengamba kantala wakuze bambi nja kumano lero sijja kwongerako bingi tuwerebe I don't like this feeling. What can I do to make it go away? Chenyu mozina naye ECFE de Mario Ganda wa tatet Mwenge bazi salama kama Mbombo Fabi chicken yetu omela Mbombo Never been zive unya Rock it rock up that day Baby Boa magwe wa yanonaka Banna Esta bikoze bitya ngai muchimanyi Nga muchimanyi Yeah, we old, brothers. We old. Nenga mbagala nyo mwena Easter singa okube yamanyi. So nakola video mbaga za Easter nungi. Kangenda ko mu inbox ya Chimbugo ntuwaye. Mukubye oli mu inbox ajja kuluwulira. Nenga mwena mbagala nnyo. Mwena abana Uganda abalabe video eno. Abajibaddeko n'abatajibaddeko mwena mbagala nnyo. Tubajukiza ati Jo Malayika nga maliza video. Jo Malayika yankoledde saati eno. Ono erusi famwe n'embirizi z'abaana bange. Kasati kamaanyi nno. Material wali awo alina obuduuka bali best in Boston. Mwenga alina edduuka e Uganda mugende mulibeereyo ko mulirabe. Jo Malayika yakola obusaati buno obufitting alina material we kabanga kasiriki mve gwine bisaati ebyeru byodekako obutesi just bujifana ine akasaati ke kasiriki ebintu bibiri ku muzuli Jo Malayika yennyini sin ali best in Boston akolera ekintu n'okiwulira ddala nga akoledde ddala asegera so mugende mu dduuka alina obuduuka alina amasuuti gatunga Jo Malayika ne Latifu Muduyi be designer bange Jo Malayika ine siduuka oba ndiri mu Uganda mugendeyo muguleko ko obusuuti bwa Christmas Easter bikoze bitya wamaanyi ayambaza abantu bamaanyi nnyo enamba Jo Malayika jagipininga naye nga kyakabi nnyo buli kisa abaddeko mwana mbagala nnyo abana Uganda mwena mwebendeko NUP ku ntikko mwena mbagala nnyo baganda bange NUP anyway you there kyamaanyi nnyo